amawulire agaakagwawo bangi kumwe mubadde temugasuubira naye ate nga kituufu. Obadde okimanyi nti Jose Chameleone yatuula ebibuuzo bya Senior 6 mu 2019 era nga n'ebigezo bye byakomyewo? Kino twakimanyizza nga tukoze research muyitirivu nnyo. Kigambibwa nti nno Jose Chameleone yatuula ebibuuzo bino era nga abaddenga mu bitabo omwaka oguwedde, kyokka nga tewali yadde n'omuntu n'omu gw'agamba. Ate tujjukira bulungi nnyo akasirise ke yali alimu omwaka ogwo. Kitegeeza yali asoma bitabo asobole okuyita Senior 6 ey'omwaka ogwo, era ng'amawulire amalungi gali nti Jose Chameleone yayise nga yafunye points 12 bweddu. Ng'oggyeko Peter Sematimba abangi ge tubadde tumanyi obulungi nti nno yatuula ebigezo bye era nga bannamawulire baamwanika ng'ali mu kubituula, Jose Chameleone tewali yadde n'omuntu n'omu yali akimanyi nti nno ali mu kutuula bigezo. Era akasirise konna kabadde nako omwaka ogwo kabadde ka kutuula bigezo asobole okubiyita obulungi. Abaddenga mu bitabo ng'ali mu kusoma, kyokka ng'ate mukimanyi bulungi nnyo Jose Chameleone agenda kwesimbawo mu mwaka 2021 nga Lord Mayor w'e Kampala. Wano amagezi ge yakozesa okukweka okutuulako okw'ebigezo okwa 2019 gaali ga kika kya waggulu nnyo, era nga kino kimuyambye nnyo n'abo abandi badde bamulemesa okubeera nga atuula bino ebigezo n'okuyita obulungi. Kino yakibabuuse, era nga Jose Chameleone kati waddembe okwesimbawo ku posti yonna gy'ayagala kubanga ebigezo byakomyewo. Aba UNEB baabifulumizza nga Jose Chameleone ayise bulungi, nga principal passes 3 zonna azikubye buva, nga Peter Sematimba bwe yaziwuuse obuva. Okusoma kwa Jose Chameleone kubadde kutankanwa emyaka gino egiyise, newankubadde nti ye yalinga agamba nti nno ye yasoma n'asoma ne Senior 6 n'asoma buli kimu kyonna n'akimala, naye ate yasazeewo addeyo asobole okusoma afune ze empapula ezimuyamba okubeera nga yeesimbawo mu 2021 ku bwa Lord Mayor. Oli ku Uganda News Updates, kyoba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ate osharinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.